Hallelujah. Nga sinnaba kusaba muko okubanga atuwa omukyalo ono mu butongole, njaga kusooka kuwulira okuva eri mukulu Sirage oba okuva eri bano ababiri bonna. Olwo nno kinkakatako nammwe kennyini okusooka obbabuuza. Mwekyusiza ku bwongo? Waliwo ayina ensonga lwaki guno omukolo tetulina genda mu maaso nagwo? Njagala kuwulira okuva eri Sirage ne Kezia. Sirage oyina ensonga? Mukama atuwa omukisa paka. Amina. Kezia oyina ensonga? Agiganye. Amina. Kakati muko njagala okwate omukono gwa mwannyoko omumpi. Nkwase. Kati fenna njagala olita omukono gwo nga tumukukwasa mu butongole. Simanyi bugamba ki bw'omuwa? Mwete tumaze okukuwa. Mark, nkwadde muganda wange Kevi, nsaba omukuume omulabirire nga musanyufu asigale ng'anyirira nga bw'omulaba. Amina. Kati mu Bayibuli tubirabyeko, njagala obikula omwami omukyalo ono otukakase nti yoyo bakuwadde nga tannagenda tali enkoko ya bwereere. So can you unveil her and then tell us whether she is the one? Is she the one? Really? She is the one. Mwebaza agenda. Just say thank you. Ayagala kuwa ku ngalo. Tomuwadde kikyupuli. Mugisha, thank you for taking care of Kevunji. I promise you to be with her the rest of my life. Amen, amen, amen. Twebaza Mukama. To Sirage, do you in the presence of God and this witness take Kezia to be your wedded wife, to love her, comfort her, honor her, and respect her, forsaking all other women and men, to be faithful to her as long as you both shall live? Do you? Yes, I will do. Thank you. Mukama yeba. To Kezia, do you in the presence of God and these witnesses to take Sirage to be your husband, to follow her, honor him, honor him, and submit to him, forsaking all other men these days, Nabachala, okay? To be faithful to him as long as you both shall live. Do you? Yes, I do. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Now, kati asawe no zero distance njagala musemberegane. Zero distance. Amaaso ago gatunulire ngeri gye bagakozeeko make-up. So njagala omukwate emikono. I, Msoke Sirage, do take you, Kevin Kezia, to be my wedded wife, to have her told from this day onward, and in all circumstances, to love and to cherish, till death do us apart, according to God this holy law. And this is my true vow. Amen.